Kuyimba bukoledwa wali wa mange South Africa wotu na feba teka mu nyo nyini dala kasente okola buyimba bw'omulembe tukomye ku number 5 butuna dayo wali tujja kutandikira ku 4 3 2 1 ya kayimba kalungi da tukaweza mwena esawa zina batulaba nga muri wali jinja wali wechifo kibayita kiferi nyaligana nemwe bale kutulengera abali jinja right now chamukola cha teno nyo tuchagira dala maso later on tusubira kwa tufuna na fe okubamu the new egos bajiba tubulire ko mbozi yabwe and of course tujaka tufuna David Utalo nabalala ngabo manyi tuina Barnabas tuina mbozi nyinyi netu abagambye basebo ne banyabo tugenda baleza ku muko basajja esawa zino buli woge ne woteka mu Facebook basajja bano babira South Africa obwinzo bayita abasama abazi e Uganda unako olwalero bajenga tunywa ku mbozi mpola mpola ateba tubulire chichi ekigera maso wanseyo era ne balonzongeyo tuanizo mkulu yeita presido tumita presido ya mkulu kacha aingide mu nyumba sebo tusanze okula bako NTV kale mkulu Rwamiti yesebo nange nsanze okula bako yesebo tusimye okula ba tulade tukula ba mu video tukula mu bifana nyo lina abayimbi abenja ulo ngoli eyo bayamba wano na wali ne tukabona jja wano tujja kuleta ko tubuli byo chikolotya ochitegede nenga soko boze ku bantu bakulengera ku NTV sawa zino njega yakwebaza buli muntu awuliza ina yena njagalo kwebaza NTV chemukola kya manyi NTV eri wafe tujira ba live mwebale kuteka mu kintu okay echo nchuno tukirengera amina muri ba manyi nyo tuyanze igi njagalo kwebaza Kona yesebo Rwamiti mayuzo chitademo amanyi asante sana niyanza njagalo kwebaza buli kintu kyokola amina nabantu abalala no muntu wabulijja alaba Bangi babule. Batumide nnyo mwena mwena. Ekintu kyemukola namwe kya manyi tino mulaba NTV. Okusokera ddala twagala oyambi abayimbi abawirako. Bangi bajibuli baje South Africa bagi nokwata video. Si kyangu nnyo naddala okunonya emmoto kwa okola kinene over ino bayamba. Naye akasemira ddala abadde baby cool. Ekintu kino oli wacho oli nnyo mu banaddala banafa abayimbi bajja ono ganti aka kidala ekikose ebintu ebirako bibiti. Bali abayimbi baganda baffe tuina okweyambagana nga abooluganda ze nvayo ne ngamba nyambye bebe cool muyambanga muganda wange muyambanga munnayuganda muyambanga omufiriko wa bulijjo era muyambanga twagala tukulakulanye abantu bagulire wo balengere daleri bategereda umanyi bakwade bakola kubifananya katusa bo bagulire wo kuba bali abishi there you go the man himself yo mwami golegese watu tukakoza boyamba lokuba nti bana Uganda noka katubiri tubayambire dala olwalero oli Uganda ku Christmas rather kuna ku enkuru ze wano twaba ulide mwabade mbako obwenja ulo sibwe kiri obaga bona twabuyisemu ate okuyambagana kirungi nnyo yesebo kubanga enkya derobo lina enkya muno yajja kuyamba era kati zowe nvayo ne ngamba nyambi abayimbi sigamba nti nno batukola lwa kweraga obala kuba tuina sente obala kuba kiki jasi lwa kuba nti nno bali bantu baffe baganda baffe tuba tuina obba kwataganya bulungi yesebo tubayambe nti nenke enkya be bantu era bajjo tuyamba ate nabera bayinenge jibayamba mu ensi ya fe Uganda ekulakulane egende maso okay tugende maso tuna bantu banje nyoko mwa mkulu kacha abali ku mikutu jineja eja Facebook babuza abambasi mabyokola waliwo na umsaja eita aus Francis agambe kacha I highly respect you thanks so much for the work you do oyakwebaza big up Ramona Nagamba, you are welcome to Uganda, to UG, my man, Abraham, what we are Gamba, on a game in Paco Sente, ye Frank, again, on Abu Zanti, so if you catch a majag, Jawa, you what we are Abu Zanti, I'm just a woga Jawa. A majag to Nama Somero. Hey, wow. Nama Somero, Nina Company is South Africa. Mutuwe kumirimu, na niganda bali wano banji bagali mirimu, wetu mbatuwa la kawa. Buli mwaka mfunda wana Uganda abiri. Buli mwaka nteka mabu na Uganda abiri. Wow. Mbawe mirimu. Baganda bafe bali. Inga chakabinyo bambi. Wow. Kakati ya bantu banji, na chote gezo gabe mirimu buli mwaka. Buli mwaka. Wow.
Leteo wa na Uganda abiri. Eh? Chakabinye. Elane saazi nunezeo mhoride. Mesebo. Nenga ngenda kudone banda Uganda ago. Oba funo uchia. Mwanga banji bakule. Bakule mirimu jia. Banji agado kuja mwama kampu nizigo masomiro go. Bakule babatia. Abamba ina Facebook yange. Abasoko babagenda. Ku Facebook. Masobolo genda o. Katsha the bank. Katsha the bank. Katsha. K-A-T. Wachi waita the bank. S-H-A. Okwe gamba guwa. Mwanyi bank. Mwanyi batirika yu kukusi. Kufusente mnani. Eri nyeryo the bank. Yes. Siga manti novanzi ya rietu manganze. Hmm. Nina manya abantu begeba mpita. Kwa gambo mtu asobola kula ba wonga ufulumya nyo sente kino lwekiri sente ziba mu cash buli kimo kigira kakati abantu bakutuma manya yes, bampita president e president bakuba ndi muntu wabantu eh lye tumanyee yo lye president bampita the bank kubanga sente zonzi sansanya neso ko sansanyize muna manya ibintu bino tubiwulire wulize abantu basasanyize muko na nane NTV lero yesebo njagala basa sanya muko ku busente eh yeah? Ngira barekere milioni 5 alhamdulillah eh alhamdulillah echo chichi leka kati oyogende milioni 5 selector akubye ngalo ema tana sasula rent emyeze inaba mubanye ngalo ngasamanya abona bona bona bagenda sortingibwa walwa ema ali bubine moto kati ya jipaking ataina mafuta mm So don't name the mamish runny new. Oh, but Baba Gukwanti chokoze about what you see me that the Njagala Kwebaza. Tife to the Kuja one South Africa. No woman even to be tell up young. They love you mutua, ne mutu fako, ni banj banj, never doomba na wagani mwanti to kuataganya mga when it kweba is a dala. Mobile kusima cow, not at Gagam Kwan. Mwebali kusima. Tuwabali nebebe kuru wano na agama. Msajja kacho yu. Na atuwa kakasimu wa mkwati la kasimu. Saa wabiyo na umutademu. Na aga msajja yu wa amani ya nyama na koni mkola chi. Video. So kutuchibali zada. Voka simu wa masimu ungabi ya dadanu na masimu. O inayo factory ma? Sina factory. Hmm. Nga jese simu wako yu muntu kwa nakujukirida. Hmm. Hey, wow. Kati na fenu tuwele yu. Ndala tutegirinti yu. Ogambi you know the simu. Na wale uwa mwami, agambi, chakabi nyomo, you looking smart, I got the suit, ya gami msajia, ali very smart. Naka gato kamulembe, ema jaka tulaga kao, atigiri dedala. Tetuja gena masimu lukuba nti tuwa gade tuite nyoku mkutu kwa Facebook. Tetuwa gade gena nyone, tuwa manti, tuwa gala, so tuwa gade nyo tuite nyomu Facebook hapo wako wenja ulo. Oja kuda muku Facebook yeye ya bandu wajitegiri dedala. Ogambi yili, Katsha. K. K. E. Mm-hmm. T. S. H A the bank the D E then bank na yetu lina abantu sawa zino muko maika tuogerere dala tulina abantu sawa zino bali ku TV nene nga ne Christmas e chaaganye yes, babuliza abafe banagala mukona nenga biganye ne, ba wandi tulinzo kola ka draw nitugamba kwa abamu kubali ku Facebook katulonde mu omu oyo ogambe mukolede Christmas yes, then tujja kudda ne mukona na yonga kona eh ogambo jukwata selecta wese Oshitakende, so, msajia uwa mita selector, msajia DJ wafe wa governor. Oh, selector, kutumide nyo sebo, uliwa amanyi nyo, ili ni andi uli la. Wow. So, kati, abantu ngao sebo Mr. President wa kuzotia. Abantu ngao. Abantu wa igala muka kurisma, ngao manjenda kwa kurisma, vigana. Ngao mbini vigana, nyo nyo gamba, kati fene tu gamba uyu, tulise ku Facebook kuwano. Abantu banji nyonda babu ambale Emmanuel Abraham Immaculate Kent dude tulabanji ni tugamba kati walone selector PW sima selector jina ugenza ate ku Facebook ya nizo kubona hao basa bila wano embera tugambe tuja ku subaru tuja jiteka mu full tank onage did he go for 1 million shots Serena walu wabuza Sharon Montenyo ndi wagenze wa kamili kamiyo nagenze yo baganda bafabo tuba tuino kuita yo na yona. Okay. Yeah. Okay, watu huza. So kati angatumaliza omkuru Katsha. Kati tuogede ku bintu bya ulo. Walu agambi ono waambale man will be back Katsha. Okubango ze Uganda. Aga baba wana abantu basi mimi mwenye nja ulo. Yes. So kati chichi chetuba tu muntu atulengera Christmas e gani. Manyi bintu bibera wo bintu ne chikana kati ngago boze wana atemna moyama. Bayambi lidala. Kakati tukoze tutya. Irando za simanyi organization hizo na yenga obadde okoze organization ichi abantu igombolira chenja gala gotukwatire yo a 2
Nze nzire wano ngambe nti kakati waliwo ono bwati ne bwati Christmas yege wedde waliwo ono ali hoima aga lingira onagambe linda konkuliza dala kino namutebi brand agambe who is Katsha elaborate more about him thanks for the show anyway akulengira kati nenze kyensaba olwa kuona tikwagala kudiza abantu twandi agadde nti abantu baffe tubakolere ku Christmas Katsha the bank asim koze ekintu kakati abantu babulijjo wabulijjo njabale kerayo milioni 2 okay era kadi simanyo organization za NTV obazi gena kola organization zitia eba ya kona ya ateka kati eba ya kona eba ya kona kakati mukuru wa Rwamiti miles yesebo owa kona yesebo njia kufunira yo milioni 2 alhamdulillah ofunenge jo tenkanya abantu ba bulijjo bano yesebo ekintu kigende maso kati mbufunze NTV miaka 8 ngambe batade mu 5 NTV miaka 8 matade mu 5 na abantu ba bulijjo matade mu 2 mbufunze obukadde musanvu bwe ufunze obukadde musanvu kakati mukuru wa Rwamiti miles nkulaba oli musajja wa gadgets yesebo era nawe ngenda kuwa yakalabo yesebo neyanziza live wonajja onaddamu okujja ku live yesebo abantu bakulabenga nawo bira mu iPhone 6 iPhone 6 baby you know what I mean ochitege de selector ka iPhone 6 mukuru tweyanziza muganda wange yesebo echa 10 nyo okuba nti tusiimire ule mirimu yesebo tuchebaliza mukama tugamba kya mulembe ddala okuba nti obuse kati nako okay kigenze kati ngatumaliriza bubaka ki bwandi agadde okulekera abantu baffe abakulaba obuli abo nabazze munako enkulu kwa bandi waliwo abavudde UK abantu bandi agadde okuba bakuyigire kochi ekitegeere ebintu bifana bwebityo kakati kye mbadde mbasaba mbadde nsaba baganda bange mwenna mwenna mukole na maanyi ate muwulirizenga temunyooma ekintu kyonna ky'oba okoze tunyoomanga ekintu kyonna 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 beera ku ekyo kikwate mpola mpola ojja kuwangula amina okay kakati bintu nga bibiri kiki the secret behind your success ojja tubulira then ekisembera ddala ennyimba zosinga okuba nti zosinga okunyumirwa wetwogera mu ennyimba nga ssatu nizo tugamba zensinga okwagala selectors azitule mudala gwatugenda atugende mu kiddako oluyimba olusookera ddala yesebo oluyimba baluyita love you every day love you every day a big man bebe kuli ya luyimba oluyimba olwo okay oluyimba olwokubiri waliwo akayimba bakayita ka Irene Ntale jobera jembeera jobeera jembeera okay then akayimba akalala wala akayimba ka kali kayimba ka kayimba okay. Kale kayimba bakayimba kutabatuulizaako wano kugundi akali wabungi wana obeera n'abaana abataba yimbi olusi bobeera nabo ndi agali oba oba omuntu mulere yenna nakera kabadde ka nno kakuba bulungi nnyo manyo onjembe engeri jembereri walobuyimba gwe ngamba nakayingira gwe ntinembuuliza muko katono ne kankuba wekati ochegera nga sikamanyi bulungi naye baba kabadde ka muyimbi yani muyimbi yo mmanye linya muyimba muita baby eh selector kati yawo jako yachikwataganya selector kasoga mba baby yaba chitegede cha kwataganya ochigena mba selector ujja kubo chikwataganya mwao nakayimba a first of all agambye love you every day love you every day bebe cool bebe cool jovera jembera Irene Ntale tukubira jovera tulaye ku mazina ga bagagga just kubibya mseka eno just baraka just kubibya selector kati uwo mugagga tulage oba umuntu wagara nyo kuyira ku bagagga babazi na mazina there you go I will love you every day Yes, I am. I've seen a lot of places and faces, but I'm always back to you. I'm out of my mind, won't get anything. Ladies by my side, each and every.
Yes, Sebo. About you, yeah. It's crazy how I feel about you. Yeah. Let me take you down to my hometown. Every day I dream about the brand new world. You know how I feel. I will love you every day. Akayimba kano ka mutawana nyo. Akayimba ka mutawana nyo. Ka mutawana nyo nkafiringa. Nkafiringa. Olaba wobo owuliriza oluyimba waliwo ekintu kyofiringa nawe n'owuliranga kikuli munda. Kana akayimba akafiringa nnyo bannaye. Era wembanzizeyo wano ngenda kuddamu nkawulirizeemuko. Kubanga nenga usanyise n'okunsiiwa. Nenga nakusikusiiwa kyolinamu kyonna kyokwata n'okijjayo noga kati just. Ekibeera okumpi kyonna kyonna kyokwata n'ogamba nti engalo zikusiiye naye kankoleke eki nga zinsiiye nnyo ne mukulu Rwamiti. Amina. Selekta tofa ajja kulaba. Okay, basaba ne banyabo omukulu bwati wala bizo jamufuna next time ajja tubeere kulwali sebo otulabiranga ddala bwetujja we balio byokola tubisiimira ddala kale sebo njagala okwebaza NTV kino kimukola kyamaanyi nnyo sebo Koona mukuru Rwamiti mayuzi oli wakabi nnyo nomunda kera mu supermarket ani nkugulira ya kalabo nayina omutwalo gwange gumu naye ebintu nalonda ya